Kulikira yodala mukuumulako tukwagala nnyo tukwenyumirizaamu naye nkusaba nti programs zino ezaabuuza omusawo osobola okuddamu n'ogiraba ekiro ku ssaawa 8 ku Bukedde TV olunaku ekiro ekikeesa enkya ku ssaawa 8 teekako gyagiraba osobola okutusanga ku YouTube genda ku YouTube teekamu Bukedde TV buuza omusawo bajja kuleetera programs nnyingi nnyingi n'ezo z'otalaba osobola okubeera ng'oyiga ebikwata ku bulamu obwo n'engeri gye weekuumamu ku Facebook genda ku Facebook gwaliko teekamu Bukedde TV buuza omusawo era ogenda kulaba w'osobola otuteekera ekirowoozo kyo oba okutubuuza ky'oyagala okutubuuza mpozzi gwe yakatwegattako tuli wano Nsambya Home Care kitundu tundu oba department ya eddwaliro lya Nsambya naye baazimba wano ebusukka kkubo tulina omwami ono mulangira amaze ebbanga n'akawuka aka mukenenya okuviira ddala mu myaka egy'ekinaana yali n'akawuka mu myaka egy'ekyenda 1990 omukyala we n'afa kankuzeeyo gyali ate tulabe biki ebirala byatugamba kati omuntu ngono wangalira mukawuka kyusa kuneisayo omuntu ngone wono butakwatibwa kawuka de wanu ngabakalira oli negative kyusa kuneisayo neisobero tegeza neisa mategeza nti omuntu ngabagambe toyina kawuka abala bagenda mu papula kubanze mbakabira mbakebera nimba counseling nimba waliza tsinti toyina kawuka obo ina kachi niye bwa wadaliza tsinti toyina kawuka agenda akawuba bubiru esanyu lyakola chi lyaina Ni umulaba nokaniko akati bwanagala ne Samuel na agenda atena atomera bwimanga mukebeddenga mu November ono ni munyizo muda mu December nga 25 nga aina twacha aina nti yajja mululi nga kali mu window period ni agenda asanyuka nnyo na ye bwadda yone ye kuma nga bade talina akoma nga 25 nga takola ki nga talina kubaka tuba wa period ya mwezi gumu lutu abawange 3 ni technology yagenze yeyongera kati technology yali araba akauka mwezi oh. Mwezi gumu. Okay. Yeah. Chuse neisa. Neisa. Gubelela mateka gaba sawo. Kati uja kuwangala. Nani mukama katonda bwakola ki? Bwomusaba. Kankuzeke kemabika. Mm. Mchala yafa chenda. Mchala yafa chenda. Mulangira mukwano kwanga tuka ati ugamba nti kanzire mumpase. Kanzire mumpase. Nga maze kuyingira Nsambya Home Care. Neisa wasizaawo. Hey. Amateka ge nasanga mu counseling y'ebiseera ebyo. Nti kogezaako okweddayo okwegatta n'omukyala yenna oba gwe omukyala okwegatta n'omuwami yenna obulamu bwe bukoze ki teebereza neekuuma okutuuka mu 98 ne bwe ŋŋenda nga tagatta emisomo emyaka 98 kikatubibanidoza emyaka 8 naye nga kansoling eri ne bwe ogenda ogatagatta emisomo emisomo eyinza gye nsobe nebazaabu kama katonda egimu ngisomedde wano emirala ngisomedde ku nsi ezituliraanye emirala ngisomedde mu nsi z'abeeru ekyo nkyebaza mukama nti nze bwe mba ninyonyonyi yange siteekamu ssente ndabiraawo bulabizi nga meseje ze tigwe kayemba DK Uganda nti ye weereza ennamba ya passport yo nga bukyankyanga ninyanyonyi nga ngenda kusoma ate nakusomesa era nawe obeebuuza omuntu w'abafirika omayeefe abafirika baga tuli baavu nnyo ate ng'ekituufu tuli baavu nga Afrika naye nze ŋŋamba nti Afrika si njavu naye obukulembeze bw'abafirika bwe buleeta abantu abo okubeera baki abaavu nga babuuza gwe omwavu osobodde otya okuwangala n'akawuka kano lwaki nti bo abeeru bwe bakukebera ng'olina akawuka otandikira ki eddagala niye ffe bwe nkuzaayo gye twatandikira eddagala nze natandika okula eddagala lyakawuka nga ligulobuka ddoobu eriyo omwezi ogumu naye nga nanze ebiseera ebyo mu 9 nga sebangakona obukadde 3 bwa ssente naye nga abagagga bakola ki nga baligula n'amira niye mu 2000 mugumu awo research nejja yajja mu walwaliro wano JCRC n'entebe MRC n'ensaba Dr. Waffe ini charge Dr. Nanyonga nemugana naude eddagala ligenda okubeera erya research nze nagenda mu mwara sinte research yali ya myaka mukaga niye sibanja bagiitako niye nze najikola ki najiitako research yali eta research yali nga omire eddagala emyezi mukaga no umuze emyezi emeka esatu nga baagala okulaba nti singa research eno ebeera bulungi nga kibanoonyereza nti omuntu bwamira eddagala asobola okuwummuzaamu kesi ng'agulagule ti emyezi gino esatu bwafuna ssente n'agula emyezi ena nezimubula n'abeerawo naye tugenda okuva mu research ey'emyaka omukaaga nga kiraze nti bw'otandika eddagala ng'oli wakawuka toyina divaako forever and ever kujja kuba mukama amaze okujjulula
nzijirawo bwakabwa abakulaba ku Bukedde TV program Buuza Omusawo awo wenyini ku research ebyazuulibwa bwotandika okumira eddagala. Bwotandika okumira eddagala okusinziira mu research gye twaliko emyaka omukaaga twamiranga emyezi mukaaga ne tuwumuza emyezi esatu. Naye ng'ogenda okuva mu myezi esatu gy'owummuzza ng'ozzeemu n'ofuna obulwadde ne bw'otaalina nga tunatandika ki ddagala ne balaba nga tekikola ki tekisoboka. Bw'otandika eddagala ng'oli waakawuka tolina divaako ogwo omulamu abanaye mbakubira omulanga ojja kutandika eddagala nga totegedde lwaki otandise eddagala niye tandika eddagala ng'otegedde lwaki otandise eddagala. Justin abantu bangi batandise eddagala ne babifuulanga ekyokusaaga naye nga kitegeeza nti bwe bamala okukebera bakebera obusirikale bwaffe obusirikale bayita CD4 obukuuma amaanyi g'omubiri ne bakebera n'obungi bw'akawuka kye bayita viral load bayinza okukebera obusirikale nga buli wansi nnyo ne bakebera akawuka nga kali waggulu nnyo kye bayita viral load otandika ki eddagala. Fe twatandikira nga bwe bakebera obusirikale nga busigaddemu 2,000 okukka wansi nga bakutandisa eddagala eryo bwe bakebera nga buli 2,000 abaavu nga balinda ku lwaki balinda olw'obwavu bwa Afrika nga bonnaga nti baabazungudde wano bakebera nti oli positive otandikirawo eddagala oba olina obusirikale 2,000 oba olina 1,800 otandikirawo naye wano ewaffe baalabanga ow'obutaano n'ow'ekkumi n'ow'ekikumi ata ne bagamba nti katusooke n'ab'ebiri okukka wansi naye twebaza Mukama tugenze nga research amaze okuggwa eddagala abadonaz bagenze batuleetera ne bagamba kati katandikire ku 3,500 netumira ne bagamba kati katandikire ku esawe eno wenjogerera mu Uganda bawa eddagala gwe bakebedde nga alina CD4 5,000 lwaki badonaz beeyongedde ne bakama baffe eddagala eddala balikolera muno mu Uganda ndowooza waliwo abantu abajja ku mawulire gaffe akataliiko nfuufu nga bagamba nti eddagala eriweweeza akawuka ka mukenenya likendedde mu bitundu gye babeera naddala ku kantu ebitundu ebyewala kiyinza okuba ekituufu kisaa kiwakanya lwa nsonga nti ne mu myaka egy'emabega lwakuba nti nze HIV muluddemu tulina omwaka oba gwali 2006 oba 2007 twekalakaasaako nga bannaffe eyo ng'ali waggulu nga bamala emyezi mukaaga tebafunayo yadde empeke yaki y'eddagala ne bajja nga tubeera mu miitingi zaffe ezo ez'abantu abalina akawuka tubagamba nedda tulina okulaga gavumenti yaffe nti nammwe yadde temuli eno mu bibuga nammwe muli baki muli bantu naye ekibuuzo ky'obuuziza liyinza okuba ng'oluusi likendeerayo nze kyesikola ki kyesimanyi kuba wano ewaffe around Kampala tulina naye bannange bwe kibanga likendeera eyo nga gye ngambye eggulu mbalala wa bane tubasaasira olw'ensonga nti omuntu kasobola otandika eddagala lyakawuka toyimiriza. Webali tukyali ku programu ya Buuza Omusawo bye tulabye obirabye tubadde n'omulangira ate akaseera kano kennyini njagala tusaleko tuddeko eri omusawo ye ng'omusawo agamba ki. Niyanze nyonyabu erinnya eryange nze Dr. Chironde Susan nga nkolera wano home care department eyansambya hospital. Okay. Waliwo abantu ebibuuzo bye batera okwebuuza eri abagamba bw'obeera ku ddagala nga septrin simanya aspirin n'ogenda okukebera akawuka tekalabika ekibuuzo eky'okugamba nti bw'obeera ku ARVs bw'ogenda ne weekebeza akawuka tekalabika simanyi kwe basinziira kubanga ogenda otandika eddagala lya ARVs osooka kubanga okakasiddwa nti obulwadde obulina era olina w'otuuse otandike eddagala so si kituufu nti bw'obeera ku ddagala lya ARVs akawuka kamala ne kabula. Okay. Yes. Tubadde twogera ne mulangira n'atugamba nti kirungi nnyo ogoberera amateeka g'abasawo alina byatugamba ebimuyambye ye ng'omuntu okuwangaala ne kati gwe tuzzeeko ku paati y'ebyokulya n'okumira eddagala mu budde. Okay. Kakati eddagala lino erya ARVs kirungi omuntu agoberera amateeka abasawo ge babeera bamubuulidde okumirira eddagala ku ssaawa ate okumira nga tebuusa kubanga eddagala lino libayamba okukakkanya obulwadde akawuka ka siriimu kalekeraawo okukula. Kakati emmere n'eddagala kyandibadde kirungi omuntu alye nga tannamira ddagala alye bulungi kubanga eddagala likola bulungi ng'omuntu alidde. Okay. Yeah. Ennaku zino musinziira ku biki okusalawo nti ono katumuteeke ku ARVs? Tusinziira ku bintu bingi okusinziira nga amateeka ga Ministry of Health
bwegalambika omuntu okutandika eddagala. Kampu ekyokulabirako, omuntu yenna kangambe omwana wansi w'emyaka 15 kasita aba nga azuuliddwa n'obulwadde oba HIV ateekeddwa okutandika eddagala. Maama ayina olubuto kasita akitegeera bw'ati nti mulwadde wa siriimu ng'ate ayina olubuto, kirungi atandike eddagala. Omuntu omukulu emyaka 15 okweyongerayo kasita aba ng'ayina TB oba ng'ali ku siteegi eyo ey'okuna mu busawo ateekeddwa okuba ng'ali ku ddagala. Omuntu yenna ayina HIV nga n'abasirikale be basse wansi wa 50 ateekeddwa okubeera ku ddagala ARV. Bakitegedde. Ennaku zino akawuka ka siriimu emabega luli mwatulaga akawuka ka siriimu mu bafumba, akawuka ka siriimu mu baana ba sekendwa, akawuka ka siriimu mu yunivasite, kiri kitya ennaku zino? Ennaku zino okubabuulira nti akawuka kali mu bantu bwe batyo oba bwe bati kisinziira ku statistics. Kaakati ekiseera ekiyiseeko emabega tubadde tulaba nga kisinga kubeera mu bantu abafumbo olw'okuba nti be batera okusangibwa n'akalwadde kano nga bagenze okwekebeza mu kiseera nga bali lubuto. Naye kyandibadde kirungi senga buli muntu amanya bw'abeera ayimiridde, kijja kutubuulira statistics entuufu nti kati kiri mu bavubuka oba kati kiri mu baana oba kati kiri mu bantu bakulu. Ekitegeeza biri mwabyogera nga musinzidde ku baana ababeera bagenze okunywa eddagala, okusingira ddala mu bakyala ab'embuto ababeera bagenze mu antenatal care, twabasabanga bajje n'abaami baabwe. Kati kwe kusinziira okugamba nti couples oba abafumbo. Dokita, njagala oyogere ku kintu kya side effects n'eddagala lya ARVs. Abantu abamu balisuddewo nga n'abasawo tabeebuuzizzaako. Agamba bwe mmira eddagala nfuna ebirooto, ndogoota, nandaba ebingoba, omutwe gunjabika, ebintu bwe bityo. Omuntu atandise eddagala n'afuna challenges ng'ezo? Kansookere ku kya side effects. Buli ddagala lyonna libeerako akalungi n'akabi. Weebale nnyo. Dokita Kironde byagambye obitegedde, si nkola yange bulijjo okuddamu ebintu by'abasawo bye boogedde kubanga ebintu byabwe babeera baabisoma ate nga babitegeera. Enkya olw'okubiri ku 7:00 tugenda kubeera n'omukugu okuva wano ensambya mu home care, agenda kubeera akola ki ng'addamu bibuuzo byammwe. Kati tobeera musawo wo kuba oyinza okufuna obuzibu ng'okola omulimu ogutali gugwo. Justin Nakagwa geemannya gange, Sam Mudigosa abadde ku ifaananyi, Aida Nakazi aliwo ku lwa Diana Nalunkuma nga producer, Sadat ye editor. Tugamba nti mubeere bulungi, mweraba.